omulabi waffe omulungi owanyondo media nkwaniriza era gye baleka ejyaleero yenze ennyondoloze eti era nga nkutuusako pulogulaamu y'okutambula kulaba okudda kunyumya waliwo omwami gwetera okubanyumirizaako mu shoozi zange ez'enjawulo naye nga mulungi nnyo aliwa mu Dubai yagezezaako okuyamba abantu ab'enjawulo oba abaana abafuna ebizibu wano n'ogamba nga tebalina wakusula tebalina byakulya agenda maaso n'abeera nga abayambako bambi era nga olunaku olwaleero kaseera aba story ya Takia yankubira akasimu n'ambuuza nti omwana yali luddawa era olunaku olwaleero musanze abadde bizemu okukola ttiimu ye n'abantu be naye nemunyonyolamu okwonaaba nga ate olunaku olwaleero nitujja okulaba ku Takia natera najala epakeji ye tugenda kuba nga tumwaniriza tusanyusa okulaba ssebo webale nnyo webale ddala omulungi waffe omulungi package yeeno tetugenda kugisumulula n'ekyoba omanya nti ekivudde eri omulangira kiba kizito kyekituufu naye nga tweyanza nnyo ssebo webale nnyo webale ddala tojja ng'okwo omukama katonda akuwa omukisa abantu bangi baagala nnyo okulabako obadde kusayisako kusasi zange babuuza y'ani oyo ate nga n'omulimu gw'okola gwatendo nnyo okuba nti bangi b'oyambyeko wano by the way si buli mwana ali waneeno nti ali mu mbeera nnungi eriyo omuntu gw'osanga nga talina wakusula talina kyakulya oli nga agamba nti nyina ekyokulya amene nyina y'okusula naye sina kyakola ki kyakulya era omulabi waffe omulungi nga bwawuli emboozi ya ziyade ebiseera ebisinga nti ekomyawo omwana oyo emboozi eyo yatukwatako nnyo omuntu gwalabira ono ganjagala kino oba njagala kiri naye ate oliwo kiri ki very important omuntu nga tolina w'osula omuntu nga tolina kyokulya byebyo ebintu ebitandikibwako naye ng'abantu bonna mwanamwana teranziramu okubeebaza abagenzi maaso limba nga muyamba omwana ono mwebale nnyo mwebalidde ate era nga mbakubiriza nti nawe atabataka yeka omuntu nayinayina ali eyo ngaolaba nti munnange abonaabona balina ebira gyatamu yonna muyambeko ono obeera okoze ki w'obeera osobodde era mukama katonda yasasula naye nga tusima ebyensose mwebale nnyo naawe mwebalire ddala mwebale nnyo nnyondo media okubanga ekintu kino mukikumamu omuliro si kyangu abantu bangi nnyo bali eyo balina ssente naye tebalina ngeri gye basobola kuyamba bantu okukumakuma abantu so ekitonde kino mulina kyebaliza katonda nti mwavaayo ne mutandika ekintu kino era tujja bakwatizaako tweyanziza nnyo ssebo mpozi kantumireko sb4 nkwagala nnyo gyebale gyonna gy'okolako mukwano webale nnyo webale nakunfolowinga oli watabu oli wamanyi nange nkwagala nnyo mpozi ne kimuswaga nawe nkutumiddeko menta wange webale nnyo webadde byonna by'okola microsonko producer wa shows zino nkutumiddeko nawe mpozi ne promoter rafael owa agakagwawo media nkutumiddeko mukama wange webale nnyo webadde omulabi wa nyondo media nga gye twatandikira nga tulaba Takia we yali asula Takia yatuuka akaseera n'aggibwawo naye buli omu yeebuuza yavaawo atya era buli omu yeebuuza ani yamuggyawo era okusembyayo omuntu ono eyajja Takia ku rooftop nkikoze nga kigenderere era nga olunaku olwaleero kubanga muntu wansoso nnyo nti singa Takia eno teyasooka kufuna wabeesingira obaoliawo teyandifunye na buyambi buva mu bantu ab'enjawulo era ng'omwami ono ate ye mwebaza ebyensoso kubanga nti yafunira Takia w'okubeera abayambako Takia webamusisinkana n'olw'ensonga eyo mukwano ngenda kubanga mbatuusaako mudakiika nga bbiri twogeremuko naye ebigambo nga biri bisatu tweyanza bale kubanga weekumire ku nyondo media nuza katusibulire wano eno tufune ate omwami yayamba Takia atubulire mukaawo katona kamu bubiti ng'osibula oyo wa nyondo media leero tebijja kuba bingi naye nyagala okubaza omulimu gwemukola nenkubiza n'abaana baganda balala tubeere kimu there's no one to poor to give niwe oba oyina ddira nga oma kukiba k'amazzi owuli omulanga guno nga kuguddewo situkiramu kwatizeeko tusobole okubeera kimu kudiza guba mwoyo nga tonnava wano nina t-shirt yo eya nyondo media asuka omuganda gali mu ngalo ogifadde mubuyi oba yagula si yagula kata wange okudiza guba muki
uwa moyo kwenye uti yambie mu support nze na kitu kukolechi kukudize nenga t-shirt ya Nyondo Media na efe mwaganda kuga hapa mwaganda tawe wawele nage t-shirt ya kusiga mu ya kusiga muko kuzo Obama tu ya nzeza nyoseo ya kusiga muko wow, tu ya nzeza nyoseo wali nyo wali mdala Kutambula kulaba okuda kunyumya ye program jengu tusako Nyondo Rezeti kunyondo media. Mabiga kawo ngawe mbaga mbio kubanga mbanji. Jilobanga bati ya omwami yamba takia. Eye takia kurufu topu mbale itedi. Era tukina kubanga tumanya. Ya chitegira atia wa yategira atia then. Ya muja ya atia. Tusa nyo kulaba sebo. Mange wetu nyako. Amanya sebo. Amanya nze Michael Mkalazi. Michael Mkalazi. Michael Mkalazi yani okolachi. Michael Mkalazi, ye Michael Mkalazi, nilage manya kanga matufu. Nilanga wane Dubai, nkola ne company jebaita Mokawne Global Services. Nilanga says, nze CEO wayo, nga ekole bintu bingi ebyenja ulo. Ngachi. Kule tabana, okuva mawanga agenja ulo. Gamba nga mu Uganda, India, Nepal, Bangladesh. Nga bajja wano okufuna emirimu egy'enja ulo mu makampani agenja ulo getukwatagana nako mu mawanga agenja ulo nga bagambye kaawo tuleta abantu abo okubeera nga bafuna emirimu wano abalala ate nga tubaleeta ku bintu bingi eby'enja ulo waliwo n'abajja nga ye azze buzinga enakyayagala wano bakutuwalinga kyonna olidde pakeji zonna tubeera tuzibawo so gye emirimu gye tutambuza wano naye Kampani zempuye zeta abana zisinga kuba ja Uganda. Mukikwali mukyo kubanga mubaja ne India, Nepal, by the way kibale kipya matonga. Oh, tufuna contracts nyingi nyo kuva mawanga agenja ulo. Kubanga tuina be tukonnectinga nabo. Kampani eno jola mu county global services nga wodant global. Eri worldwide. Nti tukonnectinga n'abantu abenja ulo ne tubaleeta wano basobola okubeera nga bafuna emirimu egyo. Kati nge India tujjayo numbers nyingi lwa kuba kati waliwo omuggalo. Ne singa tuwali muggalo singa abantu tukola ki Naka tuchia wale taneni palu waliyo mungaro Ne Uganda na yu waliyo katero mungaro Na inga wa mtukola chi Mwale tane Tunepapi ranga wafune mirimu Ejejenja ulo Rachi tuja mwanga kari ya malala Nefutajia nyomu Uganda uka Kubanga wano Bako esaba antu wabi incha ulo Atenga kampane ya fe Te besi nze mu Uganda uka Wabula besi nze mawanga manji nyo Na yu msinga kule taba antu kubwa msiki Bantuchi msugo kuze sa Uganda Uba indi wani pali Nepal. Basinga kuva Nepal. Nepal je basinga kuva wadenga we wao ne Uganda nayo tujjayo ate bayitirivu nnyo. Olw'ensonga nti bana Uganda lwaki olumuntu lwawo ne tugamba Nepal yeso yesoka kubanga Nepal bo tufuna cheap labor. Okay, ba cheap labor. Cheap labor tufuna nti bo baagala okufuna sente tonotono ate okusinga bana Uganda. Ati n'ekirala abanipal oba abantu abavaawo bagumiikiriza ku mirimu. Tumuteka yu kampani ya damu ni gamba kati tuwete yu numbers wezi tukuwa Nepal tuwete yu numbers wezi tukuwa Nepal kati ya wana wu emirimo jimbafunia mfuni njaba mmejizo ujoka uwa mwene mili mimilala jimbafunia sandi gamenti meidi nandi kugambi enti kubango chese muruzungu nse nja kugamba enti alakozi wa waka na yesi wana wakula mnyumbe za wawarabu tuleta abaana nga bakola mu nyumba ezaba foreigners oba ezaba kuira abantu batazaala wano mu nsi eno kubanga tufunye issues nyingi nnyo n'abantu abaleta abaana bakola mu nyumba zino twagala fe tukikyuseemukko bafunye ennyumba endala ennyumba endala eza tenga n'akasente baba akasente nga kawira tenga bulamu babeera mu bulamu bulungi kituufu nnyo ekyo baadha ekyo kirungi nnyo nno ddala mubala ennyumba ddala ogumulimu gwemukola kuba kiyambako n'abaana okubanga Umanyi Uganda wana wajibu leo taina mirimo na ye ilamba sababu geni masungu kubanga mkolaji Tisanga jiba chisobu kamso chinyiganyiga ili ni pano vayu watono Uganda ni masungu kubeda dada ya Uganda Tugeza ako nyo na ilo akubachi isiwe chilo kubwa na Uganda Nti olumu bale merero kubela anga batu ukizo kwa kulizo kwa sobolo kubale tano kola mnyombe ze zara zungu Olwe songa nti babu ba Babo unona, balia wagama teo ina passport yoto ina passport ugenda kutuwala Atenge ni nyumba yomu zungu Wewe nini, ojete la musente kubanga tukutunda yoko tunzi Okay Tukutunda yoko tunzi, tukutunde mpolo kumazikulie Aha Wewe nini, ojete kamu Nobela nga kwewe nyo chipitinze mu Ulembela jovero limu So buwabango mwana lemele dua
nga wale chumulemede akilizivuwa koma au? Of course, kakati ngabu wala vya accommodation za feze tulina nti ogendo kusanga nti omwana omwa agenza mazeo wiki alemede duo mnimo kubwa kata agenze. Na kuma omwa niliza? Tumwa niliza bulu njini na kuma uwa. Kuwanga elia vamu as a company, kumwana wakuma bambuwe migo, wala alemede duo nata ishu yenti, tunonachiri wakuma bambuwe migo. Eda? Kwa mchikola? Eta mchikola, elu omwana katana wa kusimbula kuwa mwusi jari mu. Tuzo kana tu briefing, tumu gama ati ABCD, chini ogenda chikola boti, wapole mele duwa ayo kuwanga vana vante tukuze na ho. Kumuntua kuze na ye, olusa olimi anzo kuwa yogero luzungu na ingo luzungu la yogero kutoluida ate bulunji kutuwezo luzungu dole wa fenge Uganda. Mm. So muntua kwa gina nalemele do muntua yomu bintu yomu webidala, tu mugamba kuma o. Ate na kuzako zeyo, elaba zimu sasula. Auno company nyo njaga, dekubanga haizimu da offices kangabe. Mm. Aba nabaisiwa bui mungiri yomu webidala, by the way. Kakati ate, we mulete abana. Kuba muzi sizo yogede zo gambye nika ati chijira wo kuba ati oyingira ne mukuya baba na bali waneno gamba ngatakia okuba kwa mujja ko kuto batawo chocho chingira motya ochingira mu wakaboza chintu chingira mu olwo mutima mulungi gwe tulina atenga tulumirirwa omuntu ali obubi si takia ikagwe tugwe tusoke dekura kuba otukwatiriza kutakia otukwatiriza kutakia titwakulaba ngo mutaddeyo ne tugamba katugende tukudukire ki omulanga tugamba katumujeyo nayenga twaina watabala tujja abana mu police abalemereddwa bali mu office ezaza bakadama ezali mu tugenda tugajayo tugamba tugenda tulongosamu mulimu ate sisi nekyo kyokka n'abali Uganda buli mwaka tuleta abana batano kubwere just tugamba ogenda nula omuntu ng'oliye tajja kusula na kufunira passport n'ogenda ng'olondalonda mu mukono ogenda n'ojjayo ku bantu abamu. So, si taki ya gotusoke deko, na ye nga taki ya kuse nsonga. Oroku wanti gotusanze konga gotukolako. Okay. Yema. Zanyo sebo vale nyo. Eda bosi nga na wabanga abantu wa boto vale semu maso gafe. By the way. Tesola kubala. Abantu wanji jevalio na ye nga tena na kasimu kakulachi. Ka communicating agama tivanage. Tivanage ndibu vino mwitakono roza nti ali ulu inaye bantu. Nga tembea jari mwate sinu nji. Na ye nga tesola kubaya ambago na. Kwa maleo wensu wangani wate waze kukamera. Ok. Awa mlawe wa formulonji, wubale kubango, chia kumide kumundo midi ya mnange, umami mlaba yono, yateka hivigele mungato, mlamba wala balaga na kulachia na takia, takia nuza mlawe wafana na ina kuzino, agenda na mikabulonji. Mutu asula wawelu, nasula mdamu nyumba. Baba na inja ulo, tipa vila chuechimu, so, elanga nzila mkwebaza, nukwebaliza ku, on behalf of her parents, her family, another people wa caringa, babi wabali nyo, wabali nyo, wabali nyo gumti, wabali nyo, wabali nyo kubanga mkwala chi. Ngamu ya mbaba na kubanga ila boji, wabali wabela yo, nga bocho gine nti, maybe muzo utabama mamanyo wabutabalaba, kubanga muba yamba, nga baba na wakwala chi, je, wabali na mgini maso na kubanga mnyamba. Baba na wazo utabasa sulo woli yao, na yate katonda li mungulu, ajia kubasa sula. Of course, katonda ya sasula, kubanga kutumanya. Nga tuna tido kugala u program eno. Nema. Boba kachibu wa mtu inaina alaba na tila na babana. Aba kubemuleto kula waneno. Boba kachibu wa wa. Boba kabwenyezo kuwa abantu betuleta anukola. Chesoko kuwa gambida dada chidi echi ntunti. Boba ngo ina mpisa jo ina yona ewo ewaka oba mwansi jo vamu. Mpisa kati njogela Uganda kanyogela kuwa na Uganda kuka. Nti bulijuwa wango vewa mwe. Obuisa isa wana soko obulekeyo. Ate uyu nokumenya nti mukama awo ne bubanga omusingo ogukulu ng'omusingo ogunene asigala ye mukama awo ne bwabanga aluddewo okusasula omusaala nga olaba kuluddewo okujja kubuzeemu k'ennaku nga 3-4 totugubala genda maaso ng'okola emirimu gyo nga bw'oteekeddwa okikola nkozeseza ekigambo ekyo olw'ensonga nti banyinaffe kati benjogerako okusooka nti bagenda ne batuuka mu mayumba g'abantu bano okukola ate nabo ne bafuuka ba boss. Okay. Nafuka boss anti eri ayita gambo akobwa mugamba kino abamba basoba na nomugamba igokola kino ekintu nga tasobola kiga kikola atenga tugeza kunyokola banga tubatendeka ate kubalala bali ku mirimu gino egyeweru gye bakola gamba nga aba security housekeepers abakola mu waitress oba mirimu gyo neja cleaning muyina okumanya nti ekibaleese wano muze kukola. Lwaki tubagamba nti mu kibaleese ono muze kukola.
kubanga ogenda n'olaba munno ali ku mulimu omulala ng'afuna 13 gwe ng'ofuna 15 n'ogamba guno kanguleko ng'ende nkola ogwoli naye nga tomanyi olikyayisemu okubeera ng'omulimu ogwo agutuukako. So tugenda tubagamba ebintu bingi nnyo ebyo nti mukama wo oba oyo maneja wo oba supervisor wo yakufudde ky'oli okubeera ng'okyali ku mulimu ogwo. So singa siye singa toliyo. Obako obulungi eri omuntu yenna oyo anaabutegeera n'abugyamu omulamwa. Mpozi twala kakisa kano otumireko kuyo yenna gwe walitaza okuba ng'otumireko ng'osinzira wano ku Nyondo Media. Okusookera ddala njagala kukubulirako ofisi zaffe ezisangibwa. Tusangibwa mu Dubai, Sheikh Zayed Road, Business Bay, Global Bay Tower. Kutusangibwa 1506 uwezo kutusanga atenga jetukumira abana oba je batukira nga bavudde mu nsize bali mu Lakabat chundu bakita mu Lakabat nacho kiri mu Dubai nga njawo lusoko kutumira timu yange si kutumira wabula kubategeeza nti sikola nzeka nganze wabula timu nene nnyo era nga bono jam office n'osijja kusanga ya mawanga agenja wali ba Filipino bachi bonna mwe bali bakola naye nga njagala kutumira ku bana Uganda bambe tukola nabo tukola ne Mutesa Sira Ziad oyo nga manager mulamba ne tukola ne Kim oyo yakola nga tour guide Kim Swaga gomanya bulungi ennyo akola nga tour guide era nga oboyagala kutuwalinga wano ojja kumusanga nga yabikwasaganya byonna ebya tours. Tuina timu nene nnyo tuzola jimalayo saawa eno nene nnyo kakati eyo timu bwe tubanga tutudde nayo nga tukola emirimu yonna givayo bulungi nnyo from visa tiketi kukuja kusaawa ngo tuse Dubai kufunira mulimu na buli kimu okujja kubitasobola kugulira ebintu byeweetaaga nga kati ng'omukyala waliwo byeweetaaga tusobola kubeera ffe nga tubikuwa abo baweeyingira mu kugamba olina okubeera oneka baita upkeepmpozi nekirala njagala okubajjukizaako baganda bange ne bannyinaze mwenna abali eyo nti tulina packages nyingi eza holiday wano mu UAE ze tusobola okubeera nga tubatuusaako gamba nga desert safari honeymoons tuzina tusobola okubategekera ebintu ebyo tusobola okubategekera wadi aqua venture tour Dubai yonna gayi tusobola okugibakolera Abu Dhabi, Fujairah, Alain, Ras Al Khaimah, Sharjah ebifo byonna ebyobulambuzi wano muyo ine tubatuusaako ate ku bbeeyi ennungi ennyo singa okwatagana ne manager waffe Kim owakulira ebya tours ojja kulaba nga buli kimu kikutuukako nga bw'okyagala mukutuwalinga tugenda mu sizoni nungi nnyo twekulisa COVID bana COVID yazze naye tukyalina okubeera nga obulamu butyatambulira ddala bulungi nnyo so mu mbeera eyo mbajjukizaamu akantu ako nti temutwerabiranga mu Crowned Global Services ebyo byonna tubeera nabyo tweyenza nnyo ssebo webale nnyo badda mpozi ng'oggyeko tunakutwa ku namba za ssimu omuntu yenna akwagala kwayinza okusanga obaako mikutu egy'enjawulo mpozi nja kusobola okuba mikutu egy'enjawulo bw'ogenda ku Facebook ojja kusangako mu Crowned Global Services bw'onoogenda ku YouTube era ojja kusangako channel y'emu bw'onoogenda ku website ojja kusangako mu crowned.com era ng'ennamba y'essimu eri +971 58 677 3211 n'endala zijja kuba zitawo ku sikuriini yammwe awo nga bwe munaamuziraba kwegamba bwetyo lutambuza ekintu wano naye nga yenna ali eyo nga yanditaze okujja wano mu UAE okukola sooka otwebuuzeeko guidinge onoosobola okukola tosobola ekkola omuntu agenda n'ajja wano mu UAE ng'ayagala kukola naye ng'alina ebirwadde ebimutawaanya naye olw'okuba nti alinamu kasente n'agamba nze nja kugenda naye nga si byakugenda bugenzi wano bakeberera from A to Z omusaayi bakukebera ne bakebera omubiri gwonna bw'oba walwalako TB wano UAE totawaana kujja bw'oba olina siriimu UAE totawaana kujja bw'oba olina hepatitis B totawaana kujja mu UAE okujjako ng'ozze kulambula oba nga ozze kukola mirimu gyo gyanjawulo oba kusuubula oba biki naye endwadde endala ng'ozze kukolera wano bambi sente zo tozoona tuziteekamu kyobola buli muntu baga musooke mwekebezeeko mulabe n'obanga olalako TB naawona enkovu zisigalamu munda
yafuna accident ya boda munda muno nekuba munda muno mu lubuto ezo nenkovu tebazikiriza no kubera ngo okola nazo so embeere eyo babagala okola tusooka ntuba devising anti kino tojja kusobola abantu abakozesa left abasinga bantu baba mirimu abasinga wana abakozesa left abambala ennyo galubindi nga balwadde b'amaaso bwoba ogenda ku interview ozijjako kubanga bogenda ne galubindi baga muntu ajja kulaba bulungi ayinza okubanga amaaso galiko ekikyamu okay. So ebiseera ebisinga ebyo byonna byonna wano totawaana so oba tukubidde essimu tugenda ku guidinga tugambe ng'ojja kusobola ng'otojja kusobola oyinza okuwujja wano oyagala kukola mumukwa security naye nga oli mumpi nga bw'olaba obumpi bwe butyo ng'ekeesa ebyo gy'olaba totawaana n'emyaka oyinza okubayagala omulimu naye ng'emyaka tegikusobozesa kubeera ng'omulimu ogwo ogenda kukola ekyo nakyo tukugayiringa ne tugamba nedda ogwo gw'ogenda okugira kutegugenda kukolera wandeyadde ogira kuguno ne bwe guti netubeera nga tukwatagana n'olema kulinnya buli nyonyi kulinnya buli nyonyi nga balabe bakola oli akutuwa omuntu nga tosobola kubeera nga olina n'omulimu gw'ogenda omuwa naye ng'ataddemu ssente ze oluusi mukadde ali abo bamugambe yagenda kukola waitress kyokka nga mukazi mukulu so ffe tukugayiringa ne tukugambirawo nti kino tojja kukola kino ojja kukola okusinziira ku mateeka mu nsi gy'ojjamu tetulina nsinda lyonna liringa balala batubuuza canada biki biki nedda tuyenza nnyo ssebo webale nnyo webalira eddala weewaawo nange esanyusa okubeera ng'onkyaziza ku mukutu guno era nkubasimidde eddala nkubaza yake esusa okuba nti ogobera nyondo midiya njigoerera 18 buli kwoteekayo kwonna tuba tukalaba ya kubanga wenakimanyira kulaba stori ya mwana ati nemuvayo nemuyamba nemumutegeza n'okumutegeza nti omwana ali waneno mugeri bweti ne bweti mubale nnyo mwebaliddanga era emaaso n'okubanga mugoberera era ngaomulabe akusanyusiza eyo gyalabika mukasimayiro keeko ate twebaza n'abantu bonnaye mukama mulungi bambi mwebale nnyo mubale ddala mwebale kubeera n'ogwo omutima omuzadde temujjanga ogwo nabo mukama abagabirire agabirire n'abaana bamunembere bagabobodde mulamu bw'ensi eno weyanziza nnyo omulabi waffe omulungi nabo bale ya subscribinga sharinga commentinga likinga mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi tumaliriza n'omwami naye ate waliwo package endala ya takia nyondo media group bagenda okuba nga bagireeta nayo tube nga tugala program eno tweyanziza nnyo.